Wadenga timu ya KCCFC ya wanguduwa jinayo ya Esperance mchisawe Nambole kuruwa mkagoluwe de. Mumpakaza CAF Champions League, abazanyi bagenda maso no kwetekele mpire vili jesiga zayo. Ngabali nesubi ilio kufamuchibinja. Esperance ya wangude KCCA ne gole mkubwelele. Newezo bonero kumi mchibinja chisoke chempakazino. Songa ataba ahali na waba kubye Township Lawyers ya Botswana. Na bone bawezo bonero msambu. Katifu, fokasi ya fe. How we do it is another thing. So, nenge mikisa jafe, jake ngeira. Wakati kwa hili, uwa ina points kumi, Egypt ina points musangu, ilhali, fitu ina sato, utamisi bunga. Na hefu ati focus ya fe, gama ati haa, fe, tuja kuzani umpira paka kula sitede. Mutebi agamba nti KCCA okulemererwa okukozesa emikisa gyayo ku lw'omukaaga kikyabaviirako okuwangulwa. Maachi eyo, Esperance yakuyetinye emikisa ena naye clear chance mikisa gyali ebiri ne batuulamu emu. Ffe twakuyetinga clear cut chances nnya tetwajja mu kabonero, tujja mu ggoolo. So, would I be worried? No. Wabula takkiriziganya na ndowooza nti singa teyeggyako bazannyi abaali baludde mu ttiimu nga Abib Kavuma, Paul Mchurezi, Musamali Okoti ne Muhammad Shabani yandibadde awangudde omupiira guno. These boys bennyini be twakisamba nabo bwe batuusizaawo nabano babadde ne contribution sigaana naye not overwhelming nti Kavuma Abib bwe batali mu ttiimu is a crisis. Nti Mchurezi wabatali mu team is a crisis. Nti Musamali wabatali mu team is a crisis. Wabu what? No. Onagamba nti ngojeko kubanti. Abaza nyabo yali yetegekera doku bajja mu timu. Ate bayole sempise mbi. Bweweka lakaso urensa keba webwa. Ngabaza nye mpira jakafu. Katono bagano gendo kusambo mpire Botswana. Gwokoti gwezi je from nowhere. Nekwa nwa kapteni wa KCC. Kwa extend the contract. Ofuna milioni ya mune chitundu. Kavuma Abib, obadde ofuna mtwalo nsavu, kwa ekisenze contract, ofuna milioni ya mune chitundu. Manjini ni bintu mwete mbimai. Milioni ya mune chitundu. Net. Guwa condition. Ate, guwa condition. If it was teamwork, I would have bought that. But you are intimidating ya bana bange bana. Wadenga waliwo abamvumirira okutunda abazannyi abali ku fomu mu timu. Ono alowooza nti ekyo kirabu n'abazannyi abatundibwa be basinga okukiganyirwamu. Almost buli mwaka buli sizoni watutunzeyo omusambi omu. Yatuletera ensimbi ate tugezaako okugenda mu katale wano akafo aka Uganda kalizonebule not very expensive. Sente nga zivudde mu basambi bennyini nga tezivudde mu kitongole. Wetuogerera bino nga Mutebi ayongedde abazannyi Joseph Kasozi ne Alan Kyambadde mu ttiimu ye nga bombi abaguzi okuva mu ttiimu ya Villa. Omwaka guno KCC yamalira mu kifo kyakubiri mu liigi y'eggwanga ate newangula Uganda Cup. Bano kati beetegekera okuzannya mu mpaka za CAF Confederations Cup ez'omwaka ogujja. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.